Oh my God, ngabali tomulenzi gwe bayita Don Nasa. I looked at him in the courtroom. Oh, nintu ya charges bamuteseeko. For Don Nasa, you're a male adult, you're 38 years, you're in Nyakore by tribe, you're a businessman, residing in Chito, in Oxford District. I take promise, you're a female adult, you are 19 years, you're in Nyakore by tribe. The charge is, there are two counts. The first count is aggravated trafficking children, for section 3A and section 5A with prevention of trafficking persons act. The particulars of the offence are that you, Nukukire Nasa, also known as Don Nasa, and A2 attended a promise between the 23rd of May 2024 and the 27th of May 2024 between Acacia Avenue, Tabole Apartment, Mawada Road, Ikamba District, and the Chito Zone, Kiram Municipality, also District, by means of fraud or of the abuse of power or of emotional vulnerability, you recruited or received or transported or harbored. Muli mutima ngamba look at this young man kikyagenda mukati kikyayingidde ninda ba case file yenga weyimiridde ninda babagenda okuga abantu abamu batemumanya ibintu nibo bitambula osoka kukuwala mukakadoka ako nuli okoyiga ate mzingana ngamba abantu that unless ngofunye omukisa olina okusabanga ennyo obuli kintu kunsi okusobola okubeera ngo kirinako idea sisobola kwagaliza genda mu mbeera eyo omwana oyo gyalimu naye most cases omuntu bwagenda ye ate otegere ensi bwetambula. When I heard of the charges today, ningamba oh God, the charge is the two counts. The first count is aggravated trafficking children for section 3A and section 5A of the Prevention of Trafficking Persons Act. Why is it that most people who have actually claimed to have money in Uganda end up miserably? I was looking at this. Ningamba kuwacha abantu abasinga mu Uganda abavaayo ne bagamba they have money bags bayina ku sente. Majority of them were ending up very miserable. Bogenda otunuulira ebintu ne bizze bye building a bank then. Tuzise mu history botunuulira mabege abantu abazze bonanga ba money bag abamaliriza bali bubinyo kiki? Is it because tebayigira kuba naawe? Oba waliwo ebintu ebimu bye batasobola kubeera nga bakwasaganya. There should be a very big reason as to why some of these people actually never learn much about this. Tuzize tulaba buli muntu yena abantu abalina sente bangi abaliyo naye majority of the people abamu bayita mu mbeera y'abamalonizi abamu bamaliza batunze ebyabwe abalala bamaliza babasibye abalala babaguze bubuzi ne weebuuza n'ogamba ki ekigenda maaso. At times in bandwoza buli muntu kunsi kuno yali badde ayiga ku bintu ebigenda maaso wali badde olaba generation ezize wali badde omanya measures zoyitamu wali badde omanya omuntu avaayo ne yeeragala agabaliriza atya kubanga musingi there so many people were still coming up. Omwana ono bamulese mu polo wali ne basoma kesi ye ndabidde ddala nga ne kkooti gye bamuteese mbe gyasobola kuhandulira kesi ye. Bamutese ku musango gwa Nagomola. Do you know what it means, Nagomola? Bw'oyingira ng'ekintu kye bayita defilement or rape kiba kiwanvu nnyo obeera ng'omuntu gwe bagenda singa n'okuwulira omusango gwegutwala ebbanga ddene ne basiba bakulimandinga ne bakulimandinga ne bakulimandinga kubanga tewabeerawo na time esobola kuba kuwuliriza. Bwe ndabye omwana ono Nasa ne nkubamu ebifaananyi ne ngamba tis age kubanga yika tebagenda mutunuulira ku myaka gye uyu mwana tanabakuweza na myaka 3 nga mwetaano tanabagiweza. Ndabye ng'ebintu bye binabigenda kusiirira ku bbanga nenda babalooya abatudde ku kaswadi nga baze kubaza ssente. And they are going to convince him to say that actually tugenda kuteeka away mbeera yonna tulabe ng'omusango guno tuguvaamu. Ate singa kisigenza ne kisanga nga n'omwana ali mu question famire ye ya bei nnyo ya sente ya erimu ku sisitimu ya vunaanizibwa nga kwegamba ne evidence ze bali kuleeta zonna ze banku ate nga zira bikaze mupininga. I was talking to the magistrate in Buganda Road ne mubuuza one of the magistrates alimu ne mubuuza how is this situation of this Nasa etunuletera nga Cox gets another that's a capital offense okimanyi bulungi nnyo that's a committal case. Bakukumitinga nuba nga tujja kuddamu abantu nze bwe nali mu mbeera ezo nandi ku rimandi natunuulira abantu be bakipinzi nga bamaze emyaka nga ddala bali mu section y'okubeera defilement oba mu kesi yonna yonna eya rape nga bakutwala ne bakuteekayo eyo osobola okudda okuzza mu kooti emyaka 7. There are people who have been there and they have never been heard. Ng'omusango tebaddanga mugunda wonna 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 mu bulamu ne bwe babakuwaabidde nga tebasobola kugutuulamu nga abakuteeseeyo basobola okudulenga ne bakubanjirako type ogenda okutandika okuwulira musango gwe nga tebalaba nakusalira negiri emyaka 7. Ntunuulidde kesi gye bateese ku mwana ono nengamba trafficking defilement ezo kesi nini. Ningamba ono Nasa kati yobudde bwe mba ntandise okukalculatinga asobola otaddamu okubeera na version entuufu ekisooka bagenda tuuka basooka bamugyeko ebivijje abireka wala ataga kibedi ono gomulaba kati atandika okugattagatta alowooza it's going to be very easy okumutwala ntunulidde Nasa ennaku nennuma ningamba mukati sitaani ava ku ki yes don't say how are you doing ne ntunulira ningamba sitaani ava ku ky'okwata omwana ono emyaka gye bwe ngitunulidde ningamba is at the age which is below 35 bagenda muteekeyo singa tebateekamu ate singa omuzadde w'omwana oyo abeera mugumu nnyo bajja mupiininga bamuteeke mu mbeera etasobola kubeera ng'esobola okutuka. Some of you mutunuulira ebintu bino ne mbira bange ebyangu naye omuntu atuuka mu mbeera eno olaba gw'omanyi okubeera eyo nga bakulimandize nga toddamu kulaba abantu abeewabweru abakyo kujjako okukyalirangako n'obeerayo okumala emyaka okumyaka nga 7 oba 8 nga tebabuyanga kesi ye. Remember abantu ba defilement babakiipingira abantu walala abantu ba defilement bakuteeka n'owa rape ne bakuteekako ne bana abatujja abana ba robbery bakuteekako bana abateeka bomu abateerarizimu bakuteekako abantu bonna bonna batrizoni mwenna wamubiira jjukira bwe babakuteese mu bakulimandize naddala eruzita toddamu kubeera ng'ofuluma totambula weetaaya weetaaya kabulookoko.
kati atenye zokutunga mga banga mbabagi na muli maninga wenali niyesi msectioni fejetu alimu wanga section jetu alimu ya fejetu alimu tuwe tambula gechibome yo solo jitambula no tuteri no full magete no ingila mguni ndala na inge yao tisola jinga kwanga bila mba antuwa vajibwa tese kumake ya wagurenyo na yentu nuli denengambo mwa anone wanamu tute chiche chidako abamu penye nze chine chidako because you find that agena spending ane sente nyingi nyukusu kubira nga afamu mere first of all abamu likobu kabu kabalo ya venda biaba mdele konga buna buna ba extreme steve nyingi ngolabila wadada ba skama baji ya kujanga baga la sen basi uka gena mwingi ya wakwa zokibamu gambe sebo musamu kugui mila konga kukuli capital offense guguli zipa kwa liku high court tuja kweta aga yoko utekeo deposit ye milioni nge visa ulabe mtu yowewe guwa ungo ina kusente ulabe utani kwa kubira nga tuina hadi kasha aliwone ingo liwelefe utani kwa kujia kevin tuyo pupate vyo sobo kubira nga wagulo wawa saving ako sobo kubira nga wenunula na yobu zipa huli bumu like even the person who's choosing this young man ye mwenyini inga ye umani o yalimu usonga zino ate muzibu nyo botuna evidences zibali kutambuza evi nitwe vyali wabu chofana kwa ngane ngamba amanta pasingo kujina dala kasajia bife reka ya furuma bajane mtani kwa kujano kuchakala ujano utuka wanonola bumano mwala nolowozo umana mkulu ningu umana mtu utunulido umano hini yaka kumineta na kumina msambu mwaka gwenolowoza umana mkulu nga si mkulu umana mtu and some of you people habana nubaja mbidula hemu na mbidula babila ata mzugano webu zomu zade watasa kode controlling umana wewe nyaka below 18 years na wangu mwade freedom hey yo gendo kuchakala what about baba mwade oruto chechida ata mzina mbaba ntwe vintwe vimo evisi ngo kubila capital offense singachi ya mbano usolo kusolo vina ngati minaba kutuka mombele kutuwala mkota ata mzolo kufune ngeri jozo ukuone nsonga ze katiba ndani ya nasa ngaba mtuwala nengama mkama wana unumana agenda kubira kubanga bintu bino birabange byo kusaka tukamba bakutwala wano labange bintu bigendo kubira ebyambo batandika okubira kati nasonga banga bamulese bwe bana ndeba jamu limani ngola badile inge kesi ogenda kutunulira ekintu kino nga kijja kulwawo nyo chovola bana bano ba political activists abasingo bungi bwe bapatwala badile inge nyo kati ko lisa msango ja